sema teka gwe mutambulira NUP eriwo kize legality ngasema nga NUP yonna as we speak temuliwo kulimbeze tebuliwo sema teka temumulina gwe mutambulira mwe ogira bidala namwe mukola bidala tugana kate songa bidi wone sanzo kuba tshadika kila bika wone chisiu chizo wone chanyo makuru wone kisono kuba tusogya gana ngare sokuba ayole kala ngare sokuba ayole kama ayole kama mu kibiina obukubagano nga bweyongera kuba ntwesikaletinga waluwa basibidwa waluwa bakoze eki mulangira suna kakate kisokera bya yesu tani uyavudde na laganti kitufu sema teka gwe mukozesa wa kibalama ekisoka mwami taliki na batulaba debate eno je tulimu si abantu wano wetu tuse si wa abantu batategeera byabufuzi wandu wa abantu abategeera byufuzi abasobola okusenga ejjanga si byabu wa byo si byabu webale nnyo si banduru nga si banduru ekyo kyamazima ddala kye kitufu eranze ekimanyi ne semateeka bbiri z'omwezi ina wa owasibalama n'owaani byonna zonna semateeka nzina wa kakati wakati ng'ekibiina tukitwala ekituufu kiti mulimu semateeka wa kibalama naye ennaku ezo twakolayo semateeka nga NUP ne tumutwala mu electoral commission electoral commission enemugazetinga naye gwe gw'omutendera ogukyasembyeyo ogukyakomye Abamugazetinga mu Uganda Gazette. Naye gwe mutendera ogukyakoze eki? Ogukyasembyeyo. Tebamwapruvinga nga nti kakati ono akoze eki? Ayise. Ono ayise. Naye n'ekyokubiri bw'obanga ogoberera ensonga ekyamazima nayo kikyali nti ekibiina tukyalwanira kirwanire. Tuna mu kamera ayise mulangira suuna. Nze nati nagamba nze ekindeeta wano ekituufu esirimu byabufuzi byatuyo ekibiina nkugambye tukyalwanira kiki kirwanire kinabukala mikono gyamu kubanga semateeka aliwo tawa pulezidenti buyinza bwonna abawagizi be NUP mbadde njagaloleka njogera ensonga zansaagala kwogera njogera zange abawagizi be njaloogamba abawagizi be NUP naddala Sino jiba wenge eba kwata ku. Ate chengu gambi. Nsosa bata kata kanemba gama. Njagala wanu wenye mkwogera. Nga wantu mungu ama nyimu kubiabu. So si muwagizi. Ndi mkwogera mazima. Kugene maso. Omuntu omulala sobo loku gawa kanya. Oroku bo inabiyo ya gana. Nechi no chechoche. Chechitofu. Nkunyo nyote. Ebi mkubiinza biendo o zanzi. Ebi chatule mesezo genda wanso kurunda. Echi mkubiyo. Tetumanyi semateeka ki gwe tugenda kulonderamu. Tulonderemu wa kibalama gwe tuwakanya kubanga tetumukkiririzaamu. Ezaawo eno obukulembeze obuli mu kibiina tebumukkiririzaamu. Ate nga indeed nange nzikiriza nti ayina okukyuka. Lwaki ayina okukyuka? Semateeka yaliwo wa mwami kibalama obuyinza bwonna teyabuwa ku muntu gwe bayita pulezidenti. Wekiri. Obuyinza obwa semateeka wa kibalama bulina vice president. Ate ali omu bw'ati. Ata vice president yali ati ali omu kakati atepe mweni yupi twacha mukira twacha muke ati mpanne mugenda ko anaenda gena maso jagala kogera songa zange bino byende mukogera si bya mwe tusirise ndi mu bigamba mikwano ja febe tuwagira nasho kamera jimu kamera jimu yetage bitage bigambo bi nedda njagala mu gena maso bine bigambo byende mukogera ndi mu bigamba abawagizi baffe aba national platform kwa bo otegere ekintu omanya ne bwoyinza okukikola kivamu okukirwanyiza kitufu semateeka aliwo obuyinza abwagwe bayita vice president yaina kye bayita veto powers era ndoza kino kyo bayinza n'okukiraba muddeyo ku mukutu gwa president ebbaluwa gye yakozesezza nga agoba ono omubbi mpuuga mpuuga omubbi Timothy. Mbada ya kugama, ndi mkwagela ngama ntono mubi mpuga. Mwamu mchirunji isa, ndi mkwagama kwa mwliwe mpuga. Kakati, ebaluwa president, ya kwa zesa zanga, goba honarebo mpuga. Kari, tuza yichinzo panyumiramu. Ebaluwe yu, ya koti inze semateka, nga koti inga semateka, omupia.
Nenga sema teko mpiyo yoguwa kote inga temu electo commission siya kola siyaliyo siyaliyo eroro vanyuma lukura vivigambu vya mpuga vya muzimu oru vanyuma president baruwe yonajua nule yoku mkutu kutuaji kumi yenga kadira kamuana president baruwe anajua kwa chini anajua nule yoku mkutu najua nule yoku kubange ilisa mpuga mpuga uya mkubye aa saka la gena mwyo nde mkubule obuna fubu ante president wa fivambi siro ya tena imo communication ya yogira nti aja kwebu uza nti bwaliba tusa kunsonga zebye mfuna ba mwanga chivumbi baje muwa aona yaba de novice bali batu aona yaba de novice papie moko yaba de novice papie nedda eya muvise zanze ndoza aenza kubanga yese kuri talejeno nze ndoza eya mukoze echi eya muvise za akati bosta mobile ane anti asobola mu mateko somero kola mwaka yasomera hapa